emiyembe gino emitoto oyina abeera ngaayoya muyembe omuto anotamanya kiki birungi ki ebiri mu ekyo oba ggwe agulya tetoli wa lubuto ng'oli mulamu birungi ki byogenda ofuna mu muyembe omuyembe no gulina ebintu bingi nnyo nnyini ddala era kati sizoni ya miyembe toguyitako wali omuyembe ogenda funa vitamin C mulimu vitamin C mulimu iron mulimu tufunamu guwonya ebintu ebyenjawulo bingi gwalina omusujja n'oli omuyembe tegukuleka kyekimu gwalina ekifuba alina diarrhea alina emusia like ngememe kusindukirira tosigala kyekimu n'olwekyo emiyembe mingi ku maketi yita ku kkubo genda mukatale genda olye omuyembe kubanga gwa mugaso nnyo eri obulamu bwaffe n'abasawo batugamba nti omuyembe gwa mugaso nnyo eri obulamu bwaffe era ddala kituufu nnyo ngaso nibakutegeezezaako bw'otundira akajuisi akakali ku screen mwana tuwandibadde okakeerya k'amakya ga leero oba n'okanywera ku kyokulya n'osobola okuba ng'ate oyambibwako mu digestion system yo oba mu ngeri emitambuza enkuba y'emmere yo wali munda mu lubuto nekisiba nga kiyambako ekyende ekyo ekikuba emmere okuba nga kyanguyirwako omulimu ogwo gwe mugana ng'akolola weekwata ebikola by'omuyembe gwe mugana nge addukana yes fuukula nga toyita ku muyembe mu muyembe n'ebikola byagwo nga kwoteka n'ebikuta byagwo biyambako blood pressure oba pressure okuba nti pressure okuba nti ekendeera naddala ey'omusaayi tugamba nti tukubiza bukubiriza nti weekuume nga oli mulamu oba beera mulamu wano mu ggolo katukole naddala nga olya bye tuba tukutuusizzaku olunaku olwaliro no olwaliro tukuwadde kanyumino nga ka muyembe oba ebyokulya nga bikwatagana ku muyembe eri wansi nnyo olwalalwala olyawo towetegera omuyembe kya mugaso bano batugamba nti immunity zaffe zetawo boostinga mu covid so totolonzalonza yita ku kkubo genda mu katale genda ku supermarkets genda wonna w'osanga omuyembe ogulya era sijja bbeeyi wala ebintu bye tubuusa amaaso kingi ate nga byebitaasa obulamu bwaffe mukama yabituwa bya butonde so genda ogula omuyembe bitaano lukumi bbiri ekinene nnyo oli omuyembe ogenda funamu ate emigaso mingi nnyo nga bw'ojiwulidde akanyumira ako tujja kuba tukakutuusaako buli lunaku mandi to friday nga oba to thursday tube nga tukubuulira ebyengeri gy'oyinza okubeera mulamu wano mu ggolo katukole tukuulira engeri gy'okumamu omubiri gwo nga mulamu bulungi tewekuumirako ndwadde beera mulamu wano wokka mu ggolo katukole anti asiika obulamu tassa mukono okay tuba kulisayo nyaate eyo tuvuddeyo tugenzwa chef Michael kulya buli kulya buli nina kulya buli